bade batukute nawo jo wona afande sene baziba wada otabazidi bano eh ono manyi oyo msirikali abakwatiddwa poliisi ya Kiraloodi olw'enjaga kuliko Abubeka Kasozi ne Haja Baskarule agambye okuba nti yabadde ajigula Haji Karula asoosi kwegaana ntagula njaga. Wabula oluvannyuma lakkiriza ng'emwesangiddwa ng'agizinze misokoto. Ejiri eyo mu 1500 songa endala tebadde nsibe. Okusooka yakubeddera enjaga n'omuwala 15. Okubiri omwandi 7. Ate akyakubanja. Omuntu mulala gw'abanja sinzi. Omuntu mulala kulumi. Sibwe. Naye akukoze. Yegwe. Alita munzi. Oli bloka. Adumida polisi ya Kiraloodi Alex Edunyo agamba nti bano bagenda kugulwako omusango gw'okutunda enjaga. What is advice now? Even when you are selling njaga, you cheat. You pack a paper, but this is not that. At least in Afuwa na chitio, ne Joseph Senfuma wakusakide gwe ino, Kruwabu KDTV.